لا إله إلا الله لا إله إلا الله Muslim Funeral Services Batigeza abasiraamu mwenna nti bateekateeka abafu baffe ne baziikibwa mu kitiibwa ne bwabanga wakusulawo nnaku bamukusuliza gw'alina omuntu afiiridde wabweru w'eggwanga bakkulira ku nteekateeka n'akomezebwawo wano mu Uganda era naziikibwa nga sheriya y'obusiraamu bw'eragira balina ne funeral insurance eri omuntu ssekinnoomu famire n'ebitongole ng'osasulayo akasente katono ddala basangibwa mulago ku roundabout okulira na city mortuary nga balina ne ambulance ezikola essaawa 24 mu bitundu by'e Kampala n'eby'Entebbe gwe bakubire bukubizi ssimu bakutuukeko wonna w'obaoli mu bwangu ddala ku 0701 Chinana muemo, atano mubiri, atano mukaga, oba 0774, 000, 225, ziko mwagaluwao munzike muwe sechitibua, ne Muslim Funeral Services.